siyeko kuri byali rwero byennanyumyako okulisa famire kati mutego bobera n'amakoba ku mutero ekibuga n'okitambula n'okigoberi ngatowekyala kulusana nnyo naye nno ne musasira empewo y'enkya esimbi yakacyoka n'enkubi enkulimba yebwese buziba ngate ebigulibwa biri ku nkandago kati omukazi ssebo tekyesimbwako okugula ekikoyi afazaali ozimba akaleega obuleega muzungu mulamba okunoonya buuto ng'ate emaakinga bizigo by'enviiri buli wiikya ssaamu eyayiya paamu yaleeta obuzibu wammaggwe yatutta yatussa ku nninga kanyisa n'ebizibu bitususe ebitubanja buli ali wali oli ku magwa emmere n'osabanga eya leero leero fe abasajja tuli kulambe obudde bwe bukya ne bukukeera n'olowooza olunaku bwe luyitwamu ne bakusomera ebikubanja ku makyoko amazima sabbuuni anaaba nayo zayaweddewo bambi taata ddeena kulugeti omuula mafuta mutaala ne musitoofu demuli katale jotwekoppa amanda guleyo kizigo kinene kya sandi ate bw'oba okomawo envu zijjukira bannange tuli kulambe buzibu nga bunene nnyo bwe twetise n'olowooza ensimbi ezo gye zinaava n'owulira omuliro okutte mu nsawo n'oba wamu ezirimu n'ogenda ku siteegi agende lukoya takisiiza okunca ennyo nazo zaakalulu tusabaayi katonda yangu otutawulule yangu ku mmande yawikinejja jangu ku tuzide ojja otutawulule okumanya obuzibu bweyongedde nnyo nazzikono ng'omwana yagalibwa nnyo naye okuzaala kwakacyobano osiko gyagaana ebizibu by'abaana bituzunza mitwe bwalwala teweebakosolera kutebuke ensimbi nekulukuka n'ekuggwako okubambaza okubaliisa kutwavuwaza nga tusa okusoma goba musanga essomero n'olirebye okuva mu nasale aliko n'ebimulwa toyireti peepa bigiriza tteeka fuuka okonteyina bw'ata gyetwala emugobya toosinga nsige kufuumu ebaako bamuwa ekibonerezo bw'atwala lumonde ejje ery'empogola bw'afuna evitamini obutunda obutunda okunywa ssaawa nnya embeera ng'entulize ku ffoomu zibaako ate n'ebitabo ku muliito ebisabwa okera obbuuku wanu okera obbuuku ttu likisandula ennene ya Oxford waliwo ekya Nairo ngirisi kkoozi ate ttaamu oluggwako tewali buweerero banka slips za mirundi eneena buli banka slip ne banka eyaayo kuliko ebikubanja mu luzungu oluzito waliwo PTA ezo z'owa buwumbi waliwo eza PT tumale ffega waayo birudingi fandi bebazimba otamulwa waliwo voluntary eza spigide waliwo ez'ebisolo entebe okulambula n'eziweebwa omuwala bonna asomeddome yunifoomu ogiguze tibbaji ebulako sokisa oguze bbulu basaba ati kivuvu ne bagwawo baluwa bwakudduukirira abaana basinga batudde na baka waki lwa buzibu mwana wa nasale kalaakula ati empapula tamanyiina ya a gwerimu ennamba waliwo amasomero awo agaleeta obuzibu tikyalwafiirwa buli mwana aziika ne babanja amabugo ng'ateeka tteeka waliwo n'abasaba eza kookingi sonka mu butuufu zibeera za kofi waliwo eza tikya z'okweddaabulula ate ezibuusitinga moraalo zeezaaki olusitalidde gwera kyosasula bw'aba ow'ekisulo basaawa akakodyo kitanda kyaddaabo
buli mwana asoka abamu n'obusawo seminti asabibwa omulimbo ogw'edda ebyali olufumo njogedde fakiti kuba nasomako. Januari ye kabaka wajo wakamba musebukuru ya kamunde nono nye vyokulia ebyolusoka license zisinga salibwa mpya wenyumba busuru ayongezeza sake eduka nga tojiwade ene tayuma obakuyola misolo mingi nyo ejikubanja Januari atabula waliwo mugereke graduated boba nkola mwezi omusala guvako mpazi ani Ocha konjora, serizi taxi, wegulio weduka, walwo boyo si, uru zogora, walweza toyi, zo wako mudiango, o waka yumbako, na utunuluamu, olikono msoro, ulimwako kusama, walwo nefati, ogusingo uzito, sava ikatonda, yangu tutawurule, yangu kumande, ya wiche neja, yangu kutuzi de, ojo tutawurule, oba wenezi de, yangu tutawurule, Na yeki wetiri, mocho mulekeyo